Olukiika abakiisemu basabidde Ssenkulu w'ekibuga Kampala Jennifer Musisi Makula okuddiza Buganda ebintu byayo luyitiddwa Lord Mayor Ssaalongeri Yasir Lukwago nga lwetabiddwamu abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Abakiise bategeezezza nti baagala ebintu bya gavumenti y'e Mmengo KCCA byekozesa bigiddizibwe nga muno mulimu amasomero, obutale n'amayumba okuli Kisingiri Estates. Ekiteeso kino kireeteddwa Kansala Shifra Lukwago ne kisembebwa bakansala abalala. Kayaniza yonna nekkiriziza wamu nange ebintu bino byonna bigizibweyo nga emyezi mukaaga tegenaba kuyitawo. Emyezi mukaaga bwe gina giyiseewo ng'abalina okubizza tebana kubizzaayo, ndowooza twegayiridde ekimala. Tusazeewo mu lukiiko okuddiza Buganda ebyayo. Wankubadde nti wabaddewo akanyola bikya wakati waffe ne gavumenti, minisita wa avunaanyizibwa ku kibuga Kampala. Yabadde awandiisa ebbaluwa mutetuteesa ku nsonga za kuddiza Buganda byayo. Naye olw'okuba nti KCCA Act etuwa obuyinza obwo kubaffe tukatuddukanye tukola ku lwa gavumenti. Era mu myezi mukaaga bweteebizzeeyo awo tugenda kupulaninga plan B. Era mbadde nsaba ne waliwo Kisingiri Housing Estates mulimu amasomero ga Victorious Primary School guarantingawo sente eziva mu masomero ago. Ziwewe mewungo government. Tumanya atuwala sentezo. Ziganyiza fena awatali mkwete mamu Buganda diziwe vyayo. Ila kuliste yekubane kia mtuwe munga tebiliku. Okumanya tuwa tuchina mutima mbunji. Kwa gali tukwata mtali kuna mtuviongira kwa Buganda diziwe vyayo. Bakubibwa chigoko. Banyagibwa kevi mtubia abwe. Ninuwa mchalo wa mugwe mmanji wa mita mama Fiona. Akulila kuplaiti. Bajia nebakuata esipi chizebili za kasori. Omufundu. Nebazitwala kusezibwa bamulozitwala kusezibwa kasuli enane bamulya. Abakiiseera bavumiridde engeri abasirikale ba KCCA gye bakwatamu abatembeyi nga babagoba ku nguudo nga n'ensonga ya ppaaka za mmotoka bagiteesezzaako. Jennifer Musisi ategeezezza nga ppaaka bwe zirina okuddaabirizibwa ng'ensonga y'abatembeyi agenda kugitunulamu kubanga yafuna dda alipoota ey'emulugunya. Tulina contract ya myezi mukaaga okukola ppaaka. Twagisayininga kontrakita buli lunaku atubala mutukamu wa site ng'ebyo kontrakita bigina. Tetupangisizza ppaaka satu tugenda okuteeka abantu baffe aba takisi. So bagenda ku bajja kuba bagenda ku ppaaka zifa tuzisasule si so tezisiza kusasula tebasasula ssente okuyingira mu ppaaka fe tuzipangisizza zikesisi era fe tugenda okubateeka. Enforcementi tufunye kompleiti tibeeyisa bubi oluusi naye nga bumanyi abantu baba abantu tugezaako kubasomesa eri tulina training kuyambako batraininga okulaba nti bakwata bulungi abantu. Meya Lukwago anyonyola bw'ati ku lukiiko lwatuuzizza. Ku nsonga za property ya Buganda Kingdom eziri mu KCCA okuzibwayo nga tewali bukwakulizo bwonna. Era nga properties ezo mulimu akatale k'ewandegeya, akatale k'ennaakulabye, butale obulala obubakuliiki buye n'obulala. Mulimu amasomero nga Kitebi Nabagereka Primary School n'amalala. Tulinamu division ye Makindye ne division ye Kawempe. Ibrahim Bwega yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.